Allah wa atugamba nina binatugamba sallallahu alayhi wa sallam almuslimu akhul muslimi muslimu gana wa muslimu ne uluganda lwanzikiriza noba ono uluganda ruo musayi uluganda ruo musayi dolo amirundi esatu waluo uluganda usaidi ya tatao akuzara ndoza nawe kati obasika batata wabato basengawo bajjajjaabo abakuzaalira tatawo olwo nalwo oluganda lwa musaayi ate ne wabaawo n'oluganda olw'ebukojja ewava maama ewava bakojja n'ababazaala bajjajjaabo kati ate ne wabaawo n'oluganda olw'ebuko oluganda olwo olw'ebuko nalwo oluganda mu ŋŋanda ezitaba abantu oba ezigatta abantu naye mu ŋŋanda ezo zonna ez'emirundi esatu abasiraamu n'abantu ba bulijjo lwe basinga okufeebya lwe luganda lw'ebuko lwa nsonga nti oyinza n'okisomesaako nti mutubuulire eŋŋanda ziri mmeka omuntu n'agamba ziri zokka ezisoose saidi ya taata na maama wezikoma nti wezikoma teri lulala teri lulala naye omugamba nti ate olw'ebuko bagamba nti mbadde endwera kati statement eyo mbadde endwera bidde yevaako okuba nti gye twawasa tetubateekako nnyo birowoozo nga yidi bwetuuka toyinza kugamba nti abazadde abanzaalira omukyala anzaalidde abaana abazadde abampa muwala waabwe mbeere naye nga be baamukuza ne bankasukira bukasukizi oba ndi musezi oba ndi muki ne bamumpa n'embeera naye naye yidi etuuse nina kembaweerezaayo banaabafumbo muwanike emikono nange nga mwenzi kathiru mmaahum bangi n'abatawanise bonna abawanise n'abatawanise mbajjukizanga emikolo egyo egirimu okulya ku mmere gwogwa Eid al Adha Eid al Fitri nonzeeyo mikolo egyo lwagi egisika ennyo ekigambo kulya naye ne bwe gitaba egyo temubeerabiranga bambi kati mukyala w'omulese waka naye temugatta bajjajja bweba olimu n'ebyekiganda temugatta muziro naye kati yaali awaka waba ayagadde akuwa obutwa waba ayagadde agera nga weebase n'akusalako obulago ekisoboka mpulirayo nayinza okuga nti aa tokyogera nako ekyo se kubanga asobolera ddala naye bambi gy'oli eno era abaakulumirwa atawa abaana mukama amusaasira akomewo mirembe kyoba olaba nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yagamba basahaba nti innakum sataftahuuna misra eggwanga eryo misiri mujja ddiwangula obusiraamu buyingiremu naagamba nti faidha fatahtumuuha buli mulimala oddiwangula obusiraamu ne buliyingiramu fa ahsinu ila ahliha abantu baayo mubayisenga bulungi fa inna li bihim sihra bayinako obuko wa rahima bayinako n'oluganda olw'omusaayi bayinako obuko abamanyi bakitujjirayo bulungi gwali mwaka nga gwa munaana nabbi sallallahu alaihi wasallam mu kusaasaanya dacwa mulanga gwa allah obusiraamu butuuke mu buli kanyomero kansi yasalawo
awandikire bakabaka abaliwo ku mirembe egyo amabaluwa. Era yawandikira owe Pasha yaliyitibwa Faris Irani ya leero, n'awandikira ewa Roma, owa Roma, Roman Empire, kati mwemuli mumazaalukuka Papa n'obukulembeze bwe. Yawandikira owa Ethiopia yali ayitibwa Najashi, owa Pasha Iran, owa Faris yali ayitibwa Kisra, owa Roma yali ayitibwa Herakil, n'awandikira n'owe Misiri yali ayitibwa Mukawkis. Niwe abagamba basiramuke, naye ku bonna eyasiramuka ng'ate si gwe musomo yali omu ku abo yali ani? Ani amumanyi? Ani? Najashi. Yali alina erinnya lye kuba Najashi kibanga ogamba nti kabaka. Oze ewe Busoga bamitaani wangi Kyabazinga. Musoga yina ali wana anansonyiwa yeerabirwa yayinjoga ati eryakabaka alyanguidde naye ssebe lya Kyabazinga alyerabiddemu. Olaba weerabira kukulaane ng'oli muswala. Kakati bw'ogamba nti Kyabazinga oba tomuwadde erinnya lye, bw'ogamba nti kabaka oba tomuwadde erinnya lye. Kati ne Najashi, buli kabaka yenna yafuga ku Misiri baali bamuyita Najashi. Buddeyo kati yali alina erinnya lye nga bamuyita Ashama. Ani? Oba ni ayinza okuzuukusa n'agamba nti kati bwe nzaala y'akaana ak'obulenzi, basiraamu tebalituuma erya Ashama, nze ŋŋenda ndituuma mwana wange. Ani? Ashama. Eriba likalubirizo gamba Ashama. Naye ng'oba olitaddemu obunnamawanga obutonotono, kiri Ashama. Kati bw'abawandiikira amabaluwa owa Misiri n'agamba mimi sita silimu, sijja kusiramuka, sijja balimba, naye kamuweerezeeyo ampeereza ebbaluwa eno. Ebirabo yamuwa bingi, minha mu byo mwalimu omwana ow'obuwala, omwana owaaki? Yali ayitibwa Maria Al-Qibtiya Omukoptik. Era Abakoptik sekti mu nzikiriza y'Ekikristaayo oba y'Ekikristo, era kati gye bali babayita Al-Aqbat. Bayina ne papa waabwe ayambala biddugavu, ndowooza mutera mumulaba. Kati omuwala yali mu nzikiriza eyo Nabbi n'amuwasa sallallahu alaihi wasallam, era mu baana be yamuzaalira, yamuzaalira omwana ayitibwa Ibrahim, eyafanga wa myezi 18 gye myaka emeka egyo. Gwomu kitundu Nabbi n'atamusaalira sallallahu alaihi wasallam, wetwajja ekigamba nti omwana omutone bw'otamusaalira. Era hadisi yali ega nti yamusaalira si ntuufu, baali bagamba ya Anas. Era lwe yazaalibwa enjuba n'omwezi bwe tuba tweyambisiza enjogera ye Uganda, lwe byalwanagana naye nga ddala biba birwanagana, oyesezza njogera eyo kiveeyo maama. Ne batandika okukiwanuuza nti enjuba n'omwezi birwanaganye lwa mazaalibwa gaani? Nze n'abasomi ba Maulidi kataba kyerippeko kubeera bye beerippako nga bazisoma bifaanagana bwe bityo. Allah yagamba fadhakkirhum bi ayyamillah, Allah yagamba Nabbi nti abaddu bange bajjukize ennaku za Allah. Baagaye nti mu nnaku za Allah lwe lunaku Nabbi lwe yazaalibwa, tulina okukuŋŋaana tujjukize abantu ennaku ezo ng'eyo ye Maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kaakati omwana oyo ow'obuwala Nabbi gwe yawa Nabbi mawe kabaka gwe yawa Nabbi n'amuwasa, awo obukowe bujjira bwe gubadde omulamwa. Ab'emisiri obusiraamu bujja kuyingirayo mubayise bulungi kubamba yinako obuko. Siraamu wa bulijjo agamba buko bwavaawa
mutegede je bwava ali amisiri bakobani bad nabiyani Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakobe mugwanga damba si bakobe mu family si bakobe ku kyalo wabula bakobe mugwanga ki ya ashara rasulillah abange bakoba nabbi ne kibagambako nef ani mufawasa wo wasiza butambala jinawayi kyokulabirako nenga buli avayo muyita muko jali ola ni mba bakodomibu abazalibwa ne mukyalawo tobamanyi ada kala kalamba butambala obayite bako mbalina ko buko muyinza obayisa obubi ne butwaliramu n'abooluganda lwanga olwo ab'obuko yali ategeeza nti newakubadde si basiraamu naye omutwalayo obusiraamu timuba bakambwe gye bali timuyina kuba bakambwe eri bantu ne muyinako oluganda ne bwe luba lwawala bwe lutyo nga bwe muyinza oddulaba mubayise bulungi era obusiraamu mwana wattu bwagendayo tuddeyo bulungi ati olwo oluganda ddundu konyeko katono kubanga lwe luganda olusinga okubanga lujabululwa mwezi esatu lwe lusinga okubanga lukola ki lujabululwa waakiri olw'obukojja tebalujabulula nnyo nga lwebuko naye eri okumanya wasimbayo oluganda n'emirandira ne ginywera olinayo ne bw'otawasizaako ddala paka lw'oliva mu nsi nonnazaalawo yinza omuwoowa mukyalawo ne bw'anoba tomuwoowa nga balamu bo ng'ono gwe wawasa akyali mu makaago naye tomuwasa lwaki Allah mulungi gw'ogatte ab'oluganda babiri mu ddya lyerimu bakwatibwe obuki babuyita bujja ndowoozo bakwatibwe obujja bawalaŋŋane enkolagano eggweewo omenyewo luli oluganda lwabwe lwe baazaalibwamu olwaki olw'omusaayi olwa luno olw'obuko okutaasa oluganda olw'omusaayi togezanga n'owasa omukyala ng'olwanirira lwa buko kubanga ddwo si lunywevu nnyo nga lwa musaayi newakubadde nalwo lukulu kibuddeyo bulungi ngera bw'otawasa mukyala n'essengaawe kuba kani otabise endyo bbiri mukazi wa ayita mukya ayita ayina ssengaawe kakati ate omufudde mujjawe nedda eŋŋanda ez'ebbiri wajja kubaawo olujjawo olulala ng'ate mu lunywevu mbayinako obuko mubayise bulungi kubiriza abasiraamu bonna oba obadde tokikola yadde kale akasimu nazaalawo bw'anaabanga awanuuza nnyo kale mukubira akasimu simanyi nti anaakatya n'akakwasa mulala nti mutabani akubidde akasimu sikankanira wano sisuubira nti atuka ku ddaala erifaanaganako bwe lityo kitegerekese bulungi mubajjukire newankubadde nga tasoose kukusaba gwe nazaalawo ali kusaba ki ku nsonyi zaakulinako naganze ye Kampala sijjaayo lwaki siina waakusula iyi mutabaniwo eyawasa muwala we ayina enjuggaggadde sibuka okunkwata ati yata ayinza okusaba ssente naye simanyi oba bw'ozimuwa dayirekiti oba awaagamba nti buko tebukwata owaagamba ziwe muwala wange azimpe olaba ekitiibwa kye bakuwa kyabimba ne kisukka n'ekkomo bw'obusiraamu tebukyagala ate kituukaawo bwagala bw'ogendayo maama salaamu alaikum omuweka haaga onera babalinanga awa nazaala we haaga tebaliiwo aliwo awaniko omukono masha Allah.
atanga amenti mwe mwesimye naye bulire dinzo okutambula ne likola ki naye mwesimye mashallah na kakati mubayambe nga bwe mulanga wiche eno waveyo agamba nti sinzira siko musomo gwe yasomesezza nazaala kamusindikireyo mutwalo obeebiki nange bange bannange nange ku mizaano yange kugendeko akagamba wasomesezza ne bassa mu nkola munakikola mbuzeemu ng'abazikiri mashaallah muweereze baani bannazaala muweereze ba Caesar abakulu oyinza n'okusukka ekkomo n'ogenda ne ku akuzaalira maama wo kuba kati ono amuzaalira ddala w'omwerabirira ate olwo azaala nazaalawo ani wano ati ali nazaala nazaalawo waali nga muli bisajja bikulu otyo ono waali azaala nazaala we waali naye muweerezeeyo lilla mizaano yezitowe neyasomeseza ezitowe kati ngenda basomerayo hadithi bbiri ezikyasinze okkanga ennyo kuyunga oluganda bbiri zokka tugende eshamba esooka nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam inna alqauma mazima abantu la yatawasaluna bayinza okukolagana ne bayunga oluganda wahum fajara naye nga bononefu baki bononefu naye bwe gutuuka ku luganda ssebu bafiirawo ali azaamanya munne akola zaabi gundi naye nga bwawulira nti gundi yafiiriddwa wa luganda lwange talutumirwa maana waliwo embaga talutumirwa mwana waliwo eyalwadde talutumirwa mwana omanyi oko kibayita okuyunga oluganda nabbi agandiba abantu bayinza okuyungangana oluganda naye nga bononefu fatakthiru amwalihum n'essente zaabwe ne zeeyongera ki ekyewunyisiza mu hadisi eno wayakthiru adaduhum n'ennamba yaabwe n'erinnya n'ennamba yaabwe n'ekola ki n'erinnya hadisi ekyagenda mu maaso nenjagala kikomyamu ya albara ibn azim eri mujam atabarani al awsat era ntuufu abantu bayinza okubanga bononefu naye nga bayunga oluganda allah obwononefu n'abusa ku bbali kubikwata ku kyokubawa ssente n'abawa ssente kukikwata ku kyobutazaala n'abawa abaana bayinza oga nti ate kati nze bulijjo njagala baana batono kati we naayunga oluganda ne bayitirira obuzibu naaba tebuzze ye byo nabbi yali tabimanyi sallallahu alaihi wasallam alaba nga kyengera famire okubaamu abantu abangi kiki kyengera kati nze jjajjange bulondo ndi muzzukulu wa bulondo naye ndowooza yafe eyo mu 1800 ndowooza naana zaali tezinnatuuka nga obusiraamu tebunnajja kuba wadda naye tugezezaako okwenoonya ennaku zino nenawuliranga kitange ng'agamba ebukedi eyo waliyo omusaayi gwaffe ebukedi mumanyiyo yembaale eyo ffe nga tetubifaako naye baguddewo omukutu ogwa WhatsApp batuleetera n'abapoliisi b'amayinja ameka sibunga musaayi gwaffe nibatuleetera abamu nga tubadde tubeera nabo ku byalo naye nga tetubamanyi ogamba bugambe ono nga yafaananya erinnya lya famire ya nabeerako ekawempi naye nga si bulondo oyo nnyini wooteeri eyo
Simanyi nti wa luganda lwange. Kira bulungi. Akati oluganda bw'olunoonya era omuto wange era akubidde ku ssimu nti Ssebulondo oyo agenda kufumbiza wiiki ejja ku lwomukaaga. Naye engeri gye tuli mu kumaganyagana tugendeyo batuyise. Kati awo ng'omanya Allah tagenda kutunulirwa muli bakyamu buli boononefu mubuli baki genda bawa ssente era okugamba nti essente zeeyongera kiba kiraga bulazi kyokuyunga oluganda okwannamaddala kuyamba banno kuba kati abaakuwazaaki andi agambye abantu bakolagana obulungi mbawa ssente kati kiba kitegeeza naawe ozikwata n'okola ki n'ozibawa ate n'ennamba n'erinnya lwabaawo obwetaavu nti twagala munnaffe amuddwaliro omulwadde yeetaaga kakadde nga muli bangi temulabanga obungi bubayamba hadisi eyo nkulu nnyo bwe tukigeraageranya n'endala egamba innal abda mazima omuddu la yuhramu rizqi Allah amumma rizqi si ye maali lidhambin yusibuhu olw'ezambi lyakoze kati hadisi eyo egambye tiwokola ezambi Allah akunyiigira n'ensulo mubadde mufubutuka rizike n'azizikiza kiba kitegeeza nti anyiigira nnyo abakoze amazambi naye ate bw'alaba ng'obadde okolagana n'abooluganda lwo agamba kale oli mukyamu naye rizike njja gikuwa tolabanga Allah bw'aba alina baalondo bye mu baasibira ensibo za rizike nga bakyamu naye naaga nti okujjako ono tolabanga kiba kikulu okuyunga oluganda kikulu naye tukikweyibaaza kanyunga oluganda nga ndi ŋŋenda mu maaso n'amazambi mazambi galeke oyunge n'oluganda bwebuuza olaba ssente zeeyongera waayunga oluganda nga mwononefu ate olwo butya nga ayunga oluganda abadde mulongoofu ziyinza kweyongera kutuukawa gyensembi ayo mansarrahu nabbi yagamba yenna gwe kisanyusa mazi wano nga taliiwo oba naatulaba oluvannyuma yenna gwe kisanyusa gwe kikola ki gwe kisanyusa ayubsata lahu fi rizqihi okubanga agaziyizibwa mu byenfuna ye oyagala ebyenfuna bigaziwe wayunsau lahu fi umurihi fi atharihi hadisi endala egamba fi umurihi ng'oyagala n'obuwangaazi bwo bulindikirizibwemu oleme kufa mangu falyasili rahimahu oli ebyo abyagala ebibiri ayunge ng'oluganda hadisi ya Bukhari ya 12:67 bw'oba owulira ng'oyagala emmaali bw'oba owulira ng'oyagala obuwangaazi bwo bwongezebwemu yunga oluganda omuntu ajja kugamba ati Allah yagamba nti likulli ummatin ajal buli kibiina kyonna kibaako n'entuuka yaakyo idha jaa ajaluhum bwetuuka ne bweba ntuuko ya muntu kinnoomu oba ntuuko ya umma Allah yagamba nti fala yastakhiruna saatan tibayinza kukeerewamu yadde kaseera bwe kati wane saawa kitegeeza kaseera wala yastakdimun aye tibasobola muntu ng'entuuko ye eyatuuse ya saawa 8 naafa ng'ebulayo dakiika 5 naye mu aya eno Allah yalondobamu muntu wa mulundi ogwo omu kasita oyo ng'oluganda yalifiiridde ku myaka 6 nga Allah akwongeramu ate Allah olw'okuba agikwongezaamu mu bulungi tegiba gyakubonaabona mugino gyanyongeddemu omukono gwange mwe gukutukiddeko mugino gyanyongeddemu mwe njavuwalidde ate ng'ali mu kukusiima ate n'akubonyaabonya bw'atyo kitegeeza akwongera mu buwangaazi nga bw'amasanyu bwa mirembe bwakuwugira mu byengera buddeyo bulungi naye tusoma hadisi nga nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam bwe tuweza emyezi ena mu lubuto malayika mu byezi tuwandiikako
mulimu ebyenfuna yaffe. Kitegeeza kati ky'olifuna Allah yakisiba, bw'aba yagera nti olifuna obukadde ataano ku nsi lwe buliwera ove mu nsi, bwe kityo bwe kiri. Naye ate waliwo bw'ayongeramu, nawo bwa muntu ogwo ayunga oluganda. Man sarrahu minkum, yenna mumwe gwe kisanyusa. Ayyubsatu lahu fi rizqihi, okubanga rizqi ye gaziyizibwa. Waliwo atakyagala? Amakulu egaziyizibwa okuva ku beesi Allah gye yagera nti ojja kufuna bwe kiti. Falyasili rahimahu, ayunga oluganda lwe. Luganda tuluyingira mu nnaku ne tuluyungira ne mu masanyu. Naye mwewale mu kuyunga oluganda ate okukoleramu ebinyiza Allah, kubanga sitaani nazo nzibu. Bwe zirabanga mukuŋŋaanye mwenna n'abatamanyiddwa, olwo emizimu lwe gikwata abaliwo. Esinga ngo mwe gundi omu nga batandika gisaba mikisa n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Nina we nali baali bafiiriddwa ne nkeerawo ku makya, omanyi ku makya kuba kumanyagana, bano baagundi bano baagundi, baali mu by'okubaganyagana. Muzimu gye gwava ne gwoli ekigo. Ngenda musomere luku ya mukutu, aba famire ne banga ntya, seeka bireke amakulu nti tiguze lwa bubi. Negwamega omwana muwala ekigu ate enkuba yali etonye, oga nti tuguze lwa bubi, tigwali meze muntu kigo kifaanaganako bwe kityo. Negulaganga bwe baagukutuka kedda, baakutukutuka kodda, si wali oli mukuŋŋaana mu famire ne bijja bwe bityo. Ne bagamba nti mulabye bannange, kyetuva tulwala endwadde zitawona, kyetuva tuwugira mu bwavu, nnyanja y'obwavu, kati bajjajja baawo. Ate awo musigalize levo eri eya bulijjo gye mubadde mumanyaganyiramu. Kasita mweyongedde okumanyagana mukubiragana eka ukaki bwe bambaga, kiwabaawo mizimu kujja. Naye egyo gikitwala nti olukuŋŋaana lw'ekika naffe bajjajja mu nsi eno abamu gye bayita ey'ebyemwoyo, songa ya bya mizimu najyo nga givaayo. Kati kinzijiddenga ne guno omusomo ŋŋenda kugussaamu mu gurupu yaffe eyo inshaallah, ŋŋenda kugussaamu baguli. Kitegerekese bulungi, namwe muguteeke mu gurupu za famire zammwe. Kitegerekese bulungi, mashaallah. Kitujja kusukaawo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.